Oluvannyuma la Andrew Calvin Okoth okutta yali muganzi Faiho Omulamu n'agusibira mu nnyumba enabojjo poliisi n'emukwata nga yeekwese wa Sheila Kyambadde. Bombine bakwatibwa ku lwokuna olwaleero baleeteddwa mu kkooti. Bano basimbiddwa mu maaso g'omulamuzi Kenneth Gimugo wa kkooti y'ekira ng'Okoth ne Sheila basomeddwa emisango egyabagulwako okuli ogw'okutta nga Sheila bamwongeddeko n'omusango gw'okuweka Eyatta omuntu. Omulamuzi tabakiriza kwewozaako olw'okuba nti omusango gwe bazaagwa naggomola nga guli wa mu kkooti enkulu yokka. Bw'atyo abalagidde ogenda mu kkooti enkulu ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi guno batandika okuvunaanibwa emisango egyabagulwako nga bano basindikiddwa ku alimande luzira. As a family twasabye DPP tufune ba pulida ababagenda omwegattako okulaba nga bakwasaganya omusango guno paka egunaggwera nga temuli mu bumulumulu bwonna busigadde. Rebecca Kyobutungi yakusakidde eggulu lye lino ku Bukedde TV.